Wasigadde ennaku mbale olusoma olukomekereza omwaka guno okuggwako, amasomero ag'enjawulo gali mu kaweefube ow'okubuulirira abayizi ssaako okutumbula ebitone byabwe baganyulwe nga bagenze mu luwummula. Mu mbeera eno, n'essomero lya Kids Kingdom Kindergarten erisangibwa e Namugongo litegese omukolo gw'okubuulirira abaana era Ssaabawolereza w'Obwakabaka Christopher Bwanika y'abadde omugenyi omukulu. Obwekitiibwa Bwanika asinzidde wano n'asaba abazadde okufuba okufiirizangawo abaana ba bwakadde mu kiseera nga bagenda mu luwummula oluwanvu okubatangira okufuna emize emibi. Abaana bwe baba basoma balabirirwa abasomesa naye mu luwummula baweerezebwa eri bakadde baabwe. Abazadde mbakubira omulanga, mufeeyo nnyo ate muweeyo obudde okulabirira abaana baffe baleme kutaayaaya. Oweekitiibwa Bwanika era akubirizza abazadde obutadiibudda nnyo nsimbi mu biseera eby'ennaku enkulu, wabula bakekkereze basigazeewo ezinaabayamba okuzzaayo abaana baabwe ku masomero omwaka ogujja. Ono era yeebazizza omutandisi w'essomero lino olw'okwanukula omulanga gwa Beene ogw'okutumbula ebyenjigiriza. Bayambye nnyo Obwakabaka ne bayamba ne gavumenti eya wakati okunyweza ebyenjigiriza n'okujjuzaawo government wezitasobodde kujjuza. Ne batuusa obuweereza ensomesa ey'omutindo okusinziira ku bye tulabye wano abaana bye bakola, enteekateeka curriculum, ebirala ebitone. Omutandisi w'essomero lino Oweekitiibwa Sylvia Mazzi akalaatidde abazadde n'abawummuze okubeera abantu balamu era ebigambo bye abisimbuliza mu kitabo kya Maama Nabagereka Obuntu Bulamu. Ne tukutya n'abazadde baabwe basseeyo omulaka ku mpisa ze tutadde mu baana baffe, bazongeremu amaanyi n'okuzizimba n'okuzikuza zikulire mu baana tusobole okufuna eggwanga eddungi. Omulamwa gw'essomero lyaffe gubadde Obuntu Bulamu butandikira ku nze, humanity. Kubiriza abazadde bonna abaana okusigala nga bateekamu empisa, obwerufu, amazima n'okuba n'obuntu bulamu. Mu ngeri y'emu, essomero lya Angeda Stars Nursery and Primary School litegese olunaku lw'okukolesa ebitone n'obuwangwa bwabwe wansi w'omulamwa ogugamba nti The Impact of Modernity on African Culture, nga boolesezza ebintu eby'enjawulo eby'omwana w'omuddugavu omuli amazina n'ennyambala. Omukulu w'essomero lino David Kasumba akalaatidde abazadde okuteekesera kuyigiriza abaana baabwe emirimu mu kiseera kino eky'oluwummula oluwanvu baleme kutaayaaya okuyiga emize emibi. So mbasaba abazadde bannange, tugenda mu luwummula oluwanvu abaana bayigirize emirimu, atale kya bizinesi wadde n'ekyawaka, tuleke emirimu gy'awaka girekera bakozi. Karo Wanyana akulira essomero lino ategeeza nti bavuba nnyo okulaba nga baagazisa abaana ebyobuwangwa byabwe omuli ennyambala n'ebintu ebirala. Bano oluvannyuma batikidde abaana abagenda mu primary. Omulangira David.